Video yange eno bw'ogiraba bw'oti njagala ogintambulize etuuke ku munnange omulala atasobodde kugitegeera nkusaba otuule omunnyonnyole ogimuwe omunnyonnyole abasinga mujja kukirabanga ffe abasiga obukyayi oba abatayagaliza naye lunaku lujja kukya mugamba akasajja kaayogera bw'oba walaba ku firimu ya Spartacus The Mighty Roman Empire butya Roman Empire we yasobola okustandinga for a long for long atena butya abakulembeze obaba sekabaka abali mu Roman Empire yabo engeri gye basobola okufuga mu abaroma nga tewali akunkuna baina kye twayitanga enwana slave fights ezezafu tukanga mba gladiators zine nwana zalinga wakati wabaddu Ere nwana zino zategekewanga mu bisaawe ebyamaanyi mu Roma. Mfuna bulungi omwali Pompe. Biyitirivu nnyo. Wewaawo basekabaka okibuliriza abataka ne bakyala baabwe baayagalanga nnyo nwana zino okuba naazaako ennaku oluusi oba nga bafiiriddwa n'okwesanyusa. Ekiti kibaali ab'obuseegwe nnyo. Mfuna bulungi naye ate waliwo ekigenderero ekikusike nti ennwana zino mu mwaka zaabeeramu nga musanvu ne zaabeeranga zaabwereere oluusi n'okusasula ennusu entonotono era ennwana zino zettanirwa nnyo abantu aba bulijjo abaroma the commoners ababali marginalized abali unemployed naye ennwana zino zaatuka ne zibakwata ku bwongo nga tewali kye bayinza kulowoozaako kirala okuggyako ennwana zino ez'aba slaves ne balyoka babakalakata mufuna bulungi kankudduseeko wane Zaire e Congo mu biseera bye Mobutu Seseko yayinanga eŋŋombe egamba happy are those who sing dance and call Mobutu Seseko yavuga Zaire okuva mu 1965 paka 1997 kati bale emyaka egyala Mobutu Seseko yateeka sente mpitirivu mu music w'abakongo abazayire abo Mobutu Seseko yateeka sente mpitirivu mu bazayire abayimbi Mobutu Seseko ya sponsoringa ebivulu mu Zaire obo abazayire ne batuuka ne basiriwala nga bamanye kimu music Mobutu n'akalakata abazayire Nyinga bakala katira mwche tuita music, staged concerts and music shows. Ngera Mobutu tayinza kubanga agenda kwogera ne batasoka kubawo music, ne batasoka kubawo luyimba. Apana. Kakati muna Uganda olwaleero nga Uganda bw'okola ku research okunoonyereza ensi esinga mu amasanyu night life mu Africa wano Uganda kati yakwata kifo kisooka. Uganda yensi mu Africa nti ebinywero ngoyita amabaala ebivulu bibayo from Monday up to Sunday ebale Uganda zikola from Monday up to Sunday from morning up to morning chiri Uganda olwaleero bw'otunuuliranga Victoria University eyandibadde etegeka nti etegese innovation nti baino omwoleso university is celebrating nti basobodde okubako innovations ez'enjawulo ze bakola olwaleero university namba netegeka ekivulu kya shiba ne sindi era ne bakulaga abakungu ba gavumenti bagendayo mu bujjuvu olwaleero gravity nakola zishoze ne bakulaga nti prime minister w'eggwanga Robin Nabbanja abeerawo ng'omugenyi omukulu Onfuna olwaleero wano bakulaga tayewa deputy speaker akulaga nti ye ali ready okufandinga bato wakati wa Jose Chameleone ne bebe kulu deputy speaker tombuza nti ate events promoter andi nkugambye nina ekifaananyi ekyenjagala okusiigirayo kujjirayo Olwaleero ina papo pate. Webuze Dagaras sente zitegeka papo pate zinazijawa. Dagaras nga bwafaanana. Abalimbalimba nti omukazi yamuteeka mu sente. Sirumba naye njogera ne reality. Kulowooza Dagaras
sente zisegeka tuwa. Papo pate tuwa. Okwetu olula Uganda yonna sente azijawa. Eno state ye mfandinga. Nti, bana Uganda beba sobongo. Baleme kuroza kuchintu chilala chona. Okudia kwa music. Discussion zibereza music. Zibereza music shows. Ngeno, Kampala enkuba etonya. Kampala negubanga mwalo. Aba na Uganda bayina okukyera bya tebayina na kukidiscussinga ko. Tolwalera mawulire gafuluma nti eriyo amalwaliro ge basanze nga mpewo tegaliyo nga n'abasawo tebaliyo naye ng'omusala gubadde gufuluma kyokka nga waliwo abasawo abali ku alaali naye nga tebasasulwa musaala naye nga gano bakugamba go gabadde gafuna ssente naye ebinene bakugamba kubedi bye fanana nga leba yambizi. Leba wadi ambizi. Ochuliza, mune Uganda nota payo. Permanent Secretary wa Ministry of Welfare. Dana atuine najia na aboroga. Na tambula na agenda. Leba kutela o discussion ya music. Ya shows. Seve ni tasarwa. Kusponsoringa bivuru. Na shows. Mu Uganda wan. As long as discussion ya wana Uganda egenda kusigala kubivuru na music abakumirawo nayo kiba kimweta gisa buli mwezo tegeka mwe bivure byamanyi bibiri ajabitegeka licho vola ne mbisera bya covid bateka sente mpitivu ne bagamba ma tv mutekewo ebibala ebidigido mu studios za mwe mulete kubwalo buzinazina era ne bala mulagenti weri mu studio okumira banna Uganda mu bwongo ti anytime covid yagwawe ebala bazigula. Today I'm speaking the reality. Ebinywero ebijaku ebinywero is music shows concerts. Born again churches. Yes, mujja kunyigira. Ne churches zimeruka buli buti ezabalokole. Buli zimeruka ezabalokole. Awo kubiramu banna Uganda bwongo baleme kulowooza ku ggwanga lyabwe bwe lifaanana. Naye olwaleero okyanyinyi musimanyi music muyimbi biki ogenda kuba oli mu taxi egwe mu kinnya ekifaanana awo mwenna muyitemu mugweri ofulume endabirwamu. Oli emmotoka egenda mulema okusiba olw'ebinnya ebiri mu Kampala ajja abayingire. Ojja kuba ogujubana ofubutuka mu kivulu odde waka. Omwana akukube akatayimbwa oba akukube jinja jaminzani atwale ku busente bw'olina olw'okuba kulaye mu kinywero tebalina mirimu bali unemployed ku ddwaliro we balina okuddusa osange ng'omusawo alina okukolako taliiwo oba eddagala balina osooka okukuba okuweweeza ku bulumi teririmu ogwawo ku ttaka nga alina okujja okuyamba kwateka kwalirwala kutwalira ku ddwaliro akulekewo kubanga akimanyi bw'anakwata n'akutwala ku ddwaliro ye yennyini gwe bagenda osooka okukwata bamubuuza ono yafunye atya obuzibu. Yes, kati olwaleero wuyu speaker of parliament akugamba ndi mwetegefu okusponsoringa battle wakati w'abaana babiri nijagala otunuulire Kampala awo wafaanana. Ebi siru siru bi kugamba nti this ono naye muntu alina life. This is his personal life wadembo okujja n'anyumirwa. Ebi siru siru bi kugamba nti Museveni si yaviiridde amataba agali mu Kampala. Naye ekisiru siru ne kitamanya nti drainage system mu Kampala nfu tukyali kuyaba colonialist. Tuli ku drainage system eyobote. Naye Idi Amin Dada. Ekisiru siru ekyo ne kitamanya nti executive director pulana w'ekibuga Museveni yennyini ya mulonda. Ekisirusiru ekyo ne kitamanya nti bajeti eyita okujja mu KCCA ani ajja approvinga Museveni. Ani alina okukola oversight ku bajeti eyo nti erina kyekoze na kino kyekoze ani gavumenti. Ekisirusiru ne kitamanya nti poor leadership yeviiriddeko Kampala okubanga efaananako bweri. Nyini chikugama mbo yawe nane zibu siri ya Museveni bali bazimba mu ntobazi no chibuza ani awa approval y'ebyapa abagagga bazimba mu ntobazi ani approvinga planning y'ebizimbe ebyo era ebizimbe by'abaani ababazimbye mu ntobazi takuma mbeera abankuumire muligamba akasajja kayogera.